ako omurasha taziganyiza kulebekanga zituuka enzo nazo wanule waguru joni ntiyazo waniseyo then kati drone zendaranya amachaguruna kuluno rwalero lwokuna Russia egamba nti drone sizinu zisindikidwa mumambuka gw'omuvanjuba bw'ekitundu ekimanyiddwa nga Karuga region mu region eyo drones endala mu kitundu ekimanyiddwa nga Beinask kisangibwa mu maserengeta g'obugwanjuba ku boda y'omusajja amanyiddwa ng'omu Ukraine eyo nno gyezivudde nezongera okulabika nti mukwano gwange zirumba biri mumambuka g'obuvanjuba bwa region emanyiddwa nga Karuga Then drones endala biri mu maserengeta g'obugwanjuba obegwangira Ukraine gye zisinzidde womane zirumba nga ziri waggulu mu bwengula babadde tebategeddeko nti munnanga abasajja abamanyiddwa nga Barasha babadde baabalabye dda ripoti efulumye ng'ekakasa defense minister egwangira Russia egambye drones zino tusobodde okulabika nga tuzisakanya tuzikakanya wansi nga tukozesa air defense forces Agama nti ebikolwa bino ebikoleddwa bikolwa bya butugumbuzi byatandika lunaku lwa Sande ne bakuba ku lunaku olwokubiri ne bakuba omurasha weyo nevu yagivaamu dda era drone zizino ezakuba ku lunaku olwasande n'oku lunaku olwokubiri zakuba ebizimbe ebimu mu ggwanga erya Russia ne zikuba mu district Russia gy'erina business dukanyizayo business gama nga industrial areas eze gwange erya Russia abasajja ne balumba ne bakuba kakati Russia agamba nti ebyo bikoleddwa bikoleddwa guyinza okuba nga gwe gusosera nga gwe gusembyeyo Russia agamba nti ebikolwa ebyo bikolebwa bya kikola kya butugumbuzi kya butujju Ukraine eyongedde okulabika nti eyungudde bapiganaje bapiganaje emitwalo 15 counter offensive Ukraine egamba eyungudde emitwalo 15 eja bapiganaje bado batendekedwa majege gwange lya NATO agamu ku mawanga agegete mu mukago gwa NATO bebabadde bali mu kutraininga bapiganaje bagwange lya Ukraine emitwalo 15 gino jigenda kulabika nga jitwalibwa mu battlefield basobola okulabika nti mukwano gwange bawere nemba n'omusajja oba beetwala n'omusajja amanyiddwa ng'omu Russia Ukraine ediplonze emitwalo 15 okwongera ku boostinga mu counter offensive nga bwe badde etambula ripoti yafuluma ku lunaku lwali lwakubiri Pentagon America nga egamba amawanga ga lukalu lwa Bulaaya basobodde okulabika nti batraininze brigades ez'enjawulo zisobola okulabika nga zituuka ku line y'omusajja amanyiddwa ng'omu Russia omurasha tatuukikako basobole bannyabu beetaaga manpower bongedde okulabika nti bagamba artistically mpola mpola tunasobola okulabika nga tubaako otutuuka amalogo getongera okubanga tufuna gategeeza nti gano emitwalo 15 bagenda kuyambako eggwanga erya Ukraine okusobola okukakanyako ku maanyi g'omusajja amanyiddwa ng'omu Russia mu battlefield okutandika okutunuulira abamu ku baana bafiiridde mu lutalo luno kati bayungudde bano okusobola okulabika nti bayambako Ukraine okusobola okulabika nti atisti ebitundu Russia byatwala basobole okubisa era getufuna gategeeza bano babadde bajja batendekebwa mu mawanga ag'enjawulo baagala kulabika nti basi indika na dala amajago kutaka bamazo kutendekebwa butabo banasobola okulabika nti bakoze samu machines mu battlefield counter offensive ya gwangira Ukraine ebadde ekyaganya okuvaamu ebibala battalions ezenjawulo nga zino zirumbibwa enkya neggulo abana ne bakubibwa kati basuubira nti okuyungula banu kiyinza okubaako ekyo kyongera mu lutalo nga bwe lutambula mu ggwanga erya Ukraine
bayungudde emitwalo 15 kati mukuyungula emitwalo 15 wejitukide ngagamu kumajega gwangira Ukraine gogawanise abana bagamba nti mundu efuse mundu etokota nayo mu Russia yateeka kibaita landmines mutaka baba kizikoza abana abana baga tuli mu muliro overo josa tukomanya nti wano walunje kumbe wa ulinye watani nyika amawanga gagamba Ukraine egamba beta agaba training yuko abana abasobola kutegulula zibomu nete tumanya mu Russia station inga meka zitukuba bano bagamba bakimanga wansi kutaka olutalo luganyi tweta agamanya gwa gulu mu bwengula Ukraine egamba tweta agama wanga garuka rula bulaya batuyambeko bakimanga wansi kutaka omusajjo mu Russia aganyi tutekedwa kubera ne plan B rongo runje surface to air missile systems tuwa tuzetaga kubanga kutakwe kibanga kiganye butubanga tuina osobola ku stationing ebyo kulanyisa byaffe emisenga gine gisobola kukuba koko mu Russia na yategerente banango omuntu munange munno obo omugoba oleka mwezi nakuza tuetaga rongo runje olutalo okusobola kulebekanga tusobola kulujja mukku naye wansi kutaka ogeza ko kwenyola nyola ne weta ontambula ngo musota nenye wa ogeno kulaba ngo olinye mu landmine tanka zikubidwa olutalo luganye tweta ago kulabika nti tumamu kenchuka chuka abafe twa basaba omurasha katalabika nga tujja muso bulako waguru mu bwengula wansi kutaka alabika nga akalubye wansi kutaka alabika nga akalubye bagezeza ko chone kisoboka okusobola kulabika nti bamukakanya ne yafusa akayinja mu ngato tanka za maonga garuka rulabula ya chazo kolo kuzisesa joni nti yazireta na kuwade report na kurabade rwacho defense minister wa gwange ya Russia yavudde na tubulira omwezo gwo musambu butaba sobadde okulabika nti bakoze mu emirimu ogenda kukakana nga tanka nyingi kati sofa batugeza ebyo kulanyisa byenje ebyononeddwa omulisi tanka omulisi tanka zononeddwa ebimotoka ebirwanyi ama ni fighting vehicles tusobola kulabika nti Zelensky kye yasaba okumuwa ku nnyonyi maybe zisobola kutandika okugeza koko ku musajja ne ku mizinga egisobola kuba ku mu Russia bano banafu aba magumba habo clinic magumba habo clinic linda kulinda abamerika baga nti mmunka tumutika deka bwekibanga South Korea bwetu bwegambye nti ono asiwuse empisa katumutika asobola kulabika nti adde waka kati mukudde waka enteekateeka zikolebwa onaddeyo waka mu ggwanga erya Amerika munnange ogenda okukakana bw'atuuka ku kisaawe munda mu ggwanga erya South Korea agenda okulaba wagenza oli oba boardingira ennyonyi mu luumu awo agenda okulaba ng'alaba ttiimu y'abasajja b'Amerika emoto kangeri koba erikoba nansi bwangara America bawo dala namba 2 na agenda nalabo mu America munamuga nti wallahi passport yange sigiraba passport sigiraba kumba akolo lukwesi kweso betagala kudda mu gwanga lya America kumbe waliwo munange kimweta agenda mumbi eza abasajja bamanyidwa nga ba North Korea erogeno kukakana ngayeta de kutimu basi were parking ze agenda okuwulira nga baga nti abange nti basi eno egenda kulambula abamerika bali anamu babiri yafuuka wana mu abasatu nkikiki nti abagenda kulambula mugenda wanti ku DMZ Dimitrius Dizoni naga nti nyabule nyanya kye nayagereza kibuya gazudde bulijjo njagala okutuukako mu kitundu kya DMZ bannange kakati nkoze nti naatula mu basi anti omumerika omumanyi ku merika munne naatula ku basi bano baganya okukakana bamunoonya ku nnyonyi bamunoonya ku nnyonyi nga bamulaba ngagenda na timu miaka abiri mu mwesatu mwanasi wa gwanga la Amerika piganaje Travis King bwagenda mu bus na Amerika ugenda kukakana batuse ku kitundu kya DMZ bavamu baba gama ntabange nti wanunti eno jobeta DMZ wanu kino bwe kitu kino bwe kitu kino bwe kiti ono mu Amerika omulo kwa bali mu moto kwa chatinze ne banne mungiri yokukuba oluweru bawo mpola mpola bayingira mu bizimbe ebimu ng'ebizimbe ebimu bino ku DMZ babalambuza
wano bobuke ne meza oboli mu North Korea bobera wano oboli mu South Korea era baka kutana notu keno obo yingide mu North Korea ono mu America ngaganti sia mukungiri okusaga sagawo abo mukwabo abali obaga manti yeseka mwese kasatu teyada mukuseka naganti abadde cheyabwe mukubye tinede North Korea mututi bage nokutwa tuli mu misenge sengenge kisenge kimu mize wali wawe motoka speed speed ya gwangira North Korea ne bamutika nyabule nyanya aba America bage nokutanda kukudamu okufuluma wabweru bage ntabangi twabadde number 3 twali nye basse nga tuli number 3 ali udida batraverse king nga kuiwa kecho mulubali yotandi kuti ogamo mu North Korea ntinochi munango gendo kukakana aba America gati eya twalule siride nje chichi eya twalule siride nga traverse king tali kunyonyi tali ku bus baganja umana nyizo kwabulide wa miaka 2 mwesa mama we ali munda mugwanga ya America alinda mutabani wa je amulira gajja buzi nokanti mutabani wonte abaddo mu ku America abagenza okulambula ku DMZ eya gwanga ya North Korea ne South Korea nti aha omutabani bwayingide mu bizimbe tetuze mu kumukubi wako cha mulubali aba North Korea bamunyeza ganti mfuda America yatandu kukuba si chachala. Ukutandu kukula chuneki sobaka abafi. Tuinza kukula nteka teka to umanu unukumusa. America nge nkula gana yende guange na North Korea sinu unji ngabu ujimanyi. Mvumbo. Zita nati. Ezate kiba kugwange na North Korea. Nga tesiganya mu America kugama katunga matinochi. North Korea nge siri se. Yatandu kukusirika North Korea kubange na kuzomezi kumina munana. Umezo gomu sambu kitu kubia mabega. America North Korea ne siri kabwacha. Limoku mawanga agasingo kukume vyama. Muno North Korea umana tamala gasanguza vyama. Oraba ni North Korea Kim Jong Un kunyugu nyaba kojavi. Kiruwa wanyo kutegere kogeno chitegere ngaba muzika da. Gukasoya gana ngukubango zanyira kuuntebe ye. Ngaganti uyanuyu. Ndiye gundi ngaganti. Aba Amerika bako zetu nechisoboka. Ichibina chama wanga magati. Bagezi za abange communication inza kulabika nti tukole tutya mu tumutandika tu mwana wo mugenzi kati mugenzi ntino chichi ndi omwana yabula ali agenda kola susu kubanga miaka 2 mwesa tu rwadde baba America abakuze niwe ni wafu bo chali miaka 2 mwesa tu kusanga nabo munga bacha sura wa mama babu asura ku kiganga abo wavana agenda na munga titwale yentezo gendo jiro chalunda kati ono mu America nga babuza kati tuyinza kutandikira wa olunaku luno olwaleero lwaddaaki North Korea evuddeyo neerangirira ega nti fatu mulira mubadde mugamba kyabo America North Korea egambye nti fatu mulina hey, mugamba ki wali wano America yatanduka okutandika nti abamu kwaba abali bakwatiddwa ne batwaliwo mu ggwanga era North Korea baavaayo nga tebategeera era North Korea erinabo mubi ya waba nasibe gwanga biakwata manasibe gwanga ya America ni mana nebaza ni emu kubaza wama labadi za familiezi zawe na kusatu satu nga bafa na kusatu satu nga bafa kati America negante hao mana unainza kwa limumbe irachi kati North Korea Gambia mubada mugamba chava America fatu mulina kufa minze kakasiza mwalienu mumakumeraga fe mwali kakati nteka teka zuko liwa Amerika egami tetu wakala nyoku biwa sonko inzo kulabula hawa sajja North Korea inzo kube uliza pale FM nebaja batandu kukwe sika ela details ezongero kulabika nti ziku wategana bange negotiation zitu usewa nteka teka zuko kulabika nti unayimbula zitu usewa Amerika egami nti tetu wakala kusabuka yu North Korea yogede vichigambo chumine ganti tumulina mukomera mwafemu mwakomera gafemu alimunu ii mwari kakati ubo mwetaga terms and conditions jukira nti mutamani wumu genzi simu angu wababa teke duwa kubera wumu ganti mwatu teka kemvu mbozi no Amerika msoka mtubule wache mbada mjamu ya gisabu lijo ne gwangi ila South Korea ni mwete bia kula nisamu wache mbada mbireta kati ayizo baga nti ukumuba wa tuwagala ABCD wallahi ato mwumerika ngabu mwanyi kumwapiga naji wateke duwa kulabika nti mkwanu wangu wayo kati North Korea gama nti